Eno ye omulimidi okugejjesa amagulu oba kitwanirise entumbwe. Kuba ina ng'oli mukyala oli mutono mu size ng'entumbwe yo tekweyagaza oba teyimiridde, bye bino byose obeera ng'okozesa n'ebikuyambako okubeera nga bikugejjesa omugulu ogwo wamu n'ebisambi. Kwegamba n'obeera ng'olina ebisambi nga binene bulungi nga biswakiivu ate nga binyirira bulungi. Kiki ky'osaanidde okubeera ng'okozesa n'ekikuyambako ku nsonga zinene ez'okugejjesa amagulu? Buli w'obeera ng'olina entumbwe oba okugulu okulungi kuneeno, kuyina engeri gye kusikirizamu omusajja. Nakunnyonnyola mu vidiyo ewedde ne nkugamba nti nno ebintu ebimu abaami bye batunuulira nga tebannaba kubeera nga bakwana omukyala ge feesi. Wava ku feesi agenda kudda ku bbeere, wanaava ku bbeere adde kabina, wanaava kabina agenda kudda ku magulu oba onfuna, oba akabina katambula wamu ne wansi wanina engeri gye kafaananamu. So beera ng'oshaping omubiri gwo, webabeera nga Katonda teyakutonda nabyo okabeere nga kawola ki nga ofaanana bulungi. Kobeene naawe nga Katonda yakutonda nabyo nebeera ng'obikola service bireme okubeera nga byeveera oba onfuna. Ko wenna ng'oli eyo ng'ekituufu omugulu mutono, akabina katono, hipo toyina, nga oli awo tosikiriza naawe kennyini weetunuulirako n'obeera ng'okaaba n'ogamba Katonda, nze nakukola ki okubeera ng'ontonda mu ntonda eno oba efaananako weeti. Tugenda bira nga twetaaga ekituwa vasilini, twetaaga ekituwa olive oil, obeere ng'okwata ebintu bino eno ng'o mixing bulungi. Okwata vaseline n'ogyako ejjiiko zo bbiri, n'okwata olive oil n'ogyako ejjiiko zo bbiri, n'obeera ng'ofuna ne magejo n'obeera ng'oteekamu. Bw'atalina magejo obeera ng'obikozesa nga webiri, obeere ng'osiigako bulungi, osiigako entumbwe yaffe eno nga bw'ogisula. Waba abakyala abamu nga baalima nnyo oba nga baalwa mu kyalo naye abeera nga bamera obutimba ku magulu, so obeera ng'osiigako bulungi nga bw'ogimasaji nga bw'edda waggulu, n'obwo obutimba obwajjako olw'okulima oba olw'obutanaaba bulungi bujja kubeera nga bukola ki buvaako. Kakati emasaajinga tumasaajinga okumanya eddakiika abiri, ne tumasaajinga bulungi nga wetusitula oba nmasaajinga nga wetuwambusa waggulu okumanya eddakiika nga abiri oba eddakiika 15 oba onfuna. Munnange entumbwe yaffe eno tugiweera ddala obudde. Ku lwaki entumbwe yeeyina omubiri omutonotono oba omubiri gwayo guli kuli kwennyini ku magumba, so yeetaagira ddala obudde, yeetaagamu amaanyi, yeetaaga n'omuntu ng'ekituufu ayagala kyayakola oba funa simbu ngezaako bugeza kandabe. So gwe ayagala ekintu kino eno beera ng'okikola omaliriza. Waliwo oyo ng'olina osembyayo okubeera ng'okozesa bamuyita sema high, sema thigh enlargement oba sema enlargement oil, agenda okuyambako okubeera nga agejjesa entumbwe eno ddala, ate results neziberayo ddala oba onfuna. Munnange so beera nga omusiigako ng'omaliriza okukola bino byonna, ajja beera nga wano wadali nga naawe olina entumbwe efaanana obulungi, entumbwe esikiriza, esanyusa, ate nga eragira ddala nti nno oli mukyala omujjuvu. Ntunda eddagala eri balansi ng'oluso, tunda eddagala ly'amazzi, tunda eddagala erifonza, tunda eddagala ly'amaanyi, tunda eddagala erigejjesa akasolo k'omwami nga mutaka omuki mutono, tunda eddagala ly'omukisa, tunda eddagala lya muweebwa, tunda eddagala lya gw'omukyala ng'ovaayo amazzi agawunya obubi erya infections, naawe aliyo nga wandyagadde okubeera nga ofuna kamuweebwa toweebwa. Omwami akwagala kubwagazi n'abeera nga adduka, tutuula eddagala lyo ery'omukisa gw'omukyala nga tolina mukisa by'okwatako by'ebisiraana. Buli kimu kigezesezzaako gwe gwe bagoba mwana batadde, naawe ng'olina omwana nga takwata bulungi mu class, eddagala weerisobeera ng'omuwa n'abeera ng'ateerera gwe alina omuntu ng'olemedde ku mwenge eddagala weeri waliyo nga wandyagadde okubeera nga ofuna gali amazzi agasammuka agapiisuuka agaseerera gawumesa nnabunnya we gali. Tutunda eddagala likola akabina ne hipo, tutunda eddagala likola ebisambi, tutunda eddagala erigejjesa amagulu, tutunda eddagala erishaping akabina wamu n'okwongerako ku sayizi, tutunda eddagala erifarming amabeere oba okusitula ebbeere nedda buto nerisituka mutima gwa mboko. Mwana watali n'obeera ng'olina ebbeere nga ddungi ate nga lisikiriza nga situfu bulungi, ng'omwami yalitunulako butunuzi wati n'abeera nga akyamuukirira. Ebbeere nagamba kintu kinene nnyo ku muki ku mukyala. Omukyala talina bbeere abeera tanabeera ng'atuukirira. Gw'alina amabeere amatono beera ng'ogagejjesaamu, gw'alina amanene naye nga gali awo tegasikiriza beera ng'ogakola shaping, gwe ali awo ng'oliyina naye nga lyakulukuta naawe beera ng'okola ki ng'olisitula, gwe ali eyo nga oyina naye nga kaafuuka kali babaana bakayonka nnyo beera ng'olikola otya ng'olifunira sema breast
lifting cream oba sema farming cream oja beranga o farming ebere lyo liberenga lidobuto listuke lisimbe mutimangu wa muko atenga dene bulungi nga suwa kifama bere kanina kaine ngeji kaita mmochi mu Murugoye nenga gesimbye agugesingo kwena ngacha musa abasajja sokwe mchala gwe aliyo bela ngokurutya ngofuba nnyo kwena ngofune bele wetu bawe tunule mu walabe obya bele lyo ina lyeryo mwami oli ayagala obasiri eryo so bela nga kwefako gwe ngo mchala nagamba nti no mchala yenno bulungi bwe bela kwefako munanga otefe ko musajja bajja moba Teri musajja ayagala mchala mubi nagamba nti nno ngo mchala katunda yabakolanga muli bimuli ewaka ekimuli bulijoko mukubera nga tokikola ki nga tokiramirira kituuka n'ekibira nga kimera amera n'ekisakaatirira ebiki ebitisobera nga osalirira ekimuli ekyo sobe okubera nga kikola ki kidikolating ewaka n'ekiba nga kifaanana bulungi oba onfuna munnange kakati gw'oli kimuli kya musajja Beranga wetereza gwengo omukyala teri mwami agenda beranga kuveria kugambe munnange obulamu amazzi oba onfuna teri mwami agenda kugamba nti munnange sika teri mwami agenda kugamba nti munnange owunya bubi teri mwami agenda kugamba nti munnange otangaza mukulususu ojja kulabira awo nga munnange atambula n'abakyala balala so wefe kugwe mukyala gwe osobola okubeeranga naawe ofiitinga mu society oba ofiitinga mu kundi yaki y'omwami wo tewali bwetaavu mwami waakubeeranga agenda ng'ataafuna muntu mulala okubeera ng'atambula naye ku mikono obukanyangamba waki omwami gwe takwanjula enfaananayo mbi yeekuleetera okubeera ng'omwami takola ki takwanjula so beera nga weeteekateeka obeere nga naawe tokyaswaza nga naawe weetunulamu wootugamba ee kituufu nkoze ki ennyimiridde si bino eno byakubeeranga nawe kenyini nyini weetya ogamba wallahi ekituufu katonda wankola ekintu oba wankuba omuggo onsange wakasenge ku luguudo lwe nakakosa obeera nkukwira ku namba yange eno 07046460376 embangaliza 2023 ey'omirembe ey'essanyu mwana wa dadinsigadde ndikojja Sema n'eddagala akuume atakuumira mpeera